Media yaffe tukusa ensonga. Ng'ojjako aga supermarket. Nze Ssenyondo Brian. Ssenyondo Brian. Kale Ssenyondo, singa okkakkana obulamu bwo busobola okukyuka. Aa, bukyuke nze olaba saagala bikolerere, njagala maanyi gange. Omukazi waba anyigiriza mu nju omwo atambule agende. Omukazi tetumutwala tumutwala mulabirira. Mulabirire Anti wuuyo. abayo kumulabirira akuzaalira omwana. Tazaala bireke. Omwana oyo. Tazaala. Yo. Tagenda kunzaalira mbogo, tazaala bireke. Kabusiru yasooka. Kabugezi ajja luvannyuma. Essebo. Kale nga bw'omanya nti biri byaliba bya kito. Kiraba? Biri byali bya kito. Naye kati si bwe kiri. Kyoyagala okuleeta omulala kitegeeza gwe obuwadde omwenzi. Olinayo abakazi bangi abalala. Ate lutalo. Ndi musajja musiraamu. Ate ogambye omukazi wo obadde omwagala, which means olina abakazi bangi. Nze mwagala. Naye mwe mwagadde mukola ki? Ogambye enkyogera kuleeta Mutwala. omulala. Oba n'otoleetawo emmaali. Anti munnaye okwerinda si buti. Supermarket wali mwenzi, walina abakazi nga bameka? Saayi nayo. Oyo omwana ali mu myaka ng'ebiri. Wa myaka 2 n'ekitundu. Weegomba okuddamu okuwuliza Sharon? Wamuta. Omuwuliza. Ye twakita kyaggwa. Yagenda n'olubuto. Kyobadde okimanyi? Super, super. Mukazi tetumutwala tumutwala mulabirira. Mulabirire Anti wuuyo. abayo kumulabirira akuzaalira omwana. Tazaala bireke. Omwana oyo. Tazaala. Yo. Tagenda kunzaalira mbogo, tazaala bireke. Nategezeeyo omukolo mujje mbayimbiremu. Ennaku z'omwezi nga 9 omwezi ogw'omunaana. Mujje mbalinze ku Serena. Oh, oh. Naye ne mutajja nfudde nze. Mundekedde ani kambabuuze. Waliwo bye mutera okuŋŋamba, muba musudiya kale mwanguwe. Buhaje ennyimba zo njawufu ku ndala. Sitayiro yetukuba wamma. Abayimbi obasinga nabo bakyogera kale mwanguwe. Abantu munsabe konsati, yega munsabe konsati. Kawenda gw'omunaana Buserena ye konsati. Bitegekeddwa KT Events olwo ne biwagirwa. MTN. Together we're unstoppable. Kintu kya bulabe nnyo eri omwami yenna ng'olina obubonero buno wammanga naye ate n'osalawo kubusiriikirira. Omwami ng'ofuuyisa kumukumu naddala mu biseera eby'ekiro oba kye tuyita frequent urination during the night, omwami ng'olumizibwa mu ndira oba kye tuyita low abdominal pain, omwami nga tokyasobola kusiba musulo oba kye tuyita inability to hold back urine, ssaako n'omwami nga obabuukirwa ng'ofuka oba kye twandiyise burning sensation during urination. Obubonero obwo bwonna bwonna bulaga nti prostate gland yo yagaziwa era ku advanced stage muvaamu ekirwadde kye tuyita prostate cancer. Kale n'olwekyo wandibadde weefunira prostate relax capsules ku nnamba y'essimu eno ziro musanvu ziro munaana nsanvu kinaana mukaaga ataano mu ssatu oba ziro musanvu mukaaga ziro nsanvu musanvu kumi na mukaaga ziro emu. Mukazi we. Jaka akantu ako. Mulekera sente mmeka? Kamubeereko. Mbadde nva kulaba muganda wange eri mulwadde, nsanze baŋŋamba abantu bettira mu nnyumba, mbabuuza mubadde ki? Ono n'empita ono, ono n'aŋŋamba musimanyi oli amusaba emmere nga teriiwo. Mbu ayagala muceere n'ennyama. Wangi! Mukyalo mulaba asusiza nnyo okummanyiira. Mukuba leero gwe leero. Buli kanaku ng'onkuba omwo mu nju. Omwagala? Simwagala, byankoze bimala. Tolina lubuto? Nalina olubuto n'aŋŋamba nduggyemu ne ndugyamu nendamu ne nfuna olulala. Naluuya era ansomera mbu simanyi nduggyemu sirwe. Avuma eva ewaffe mbu emyenyi nga bw'atalabangako. Kati supermarket oli musajja, Ndi musajja, oli naye muvubuka ebintu munnange. Ebintu bwe mba nawasa omukazi, saamuwasiza gwe, Anti jja namuwasa tuteese, nga anti jja tetuteesa, tuteese. tuteese ku ki? Anti labayo, tewamuwasiza nze, tewamuwasiza nze. Jjayo engoye zo. Naye toyinza okufuna obuzibu. Takimanyi. Oyinza okufuna obuzibu supermarket. Kuba kati tuzze kukutaasa. Mutaasa ani? Nze? Ggwe. Kiki? Anti jatwogere. Twogere ki? Saala tewefuule. Saawasa mukazi na kika. Namuwasanga nze. Kuki njitya ati nabbye. Anti kiriwo ekiti supermarket omukyala tugenda mutwala naye tomanyi gye tumutwala. Tugende naawe. Waddembere. Mugende naye. Tomanyi gy'alaga. Genda naye. Omukazi labayo kiri bwe supermarket kituufu kiri bwe kiti. Omukazi oba nga ali lubuto lwo. Anti jangu twogere. Jangu. Supermarket afuuse supermarket. Kiri bwe kiti. Namuwasa mu gavumenti. Anti wulirayo. Kati sala kuntabula. Oba munsiba munsibe. Kati sokoleke. Twagala anti jangu labayo anti labayo labayo blood. Sina gwe nagamba nti walina kuwasa. Twagala kumanya wulira blood. Labayo. Twagala kumanya bikwata. Blaza. So anoonyereza mukazi wo. Anti labayo. Sobola. Anti sokoleke. Gomanyi wawasa kyo wawasa. Blood sokoleke. Musezi gomanyi. Kono si kunoonyereza mukazi. Tonoonyereza gwendeka. Tuve omukazi bw'asalawo nti agenda. Tuve ku kikyo, tuve ku kikyo, tudde ku ky'omusaayi gwo. Omukazi ali lubuto, agenda kuzaalira omwana. Bakuyita ani, bakuzaala wa? Twagala nti indike singa azadde omwana oyo. Tukusangawo omwana omulabako. Kigenda kukuluma nnyo blood nga bazadde omwana omala emyaka 10 nga tomulabyeko. Tekisobola. Gwe nina mmala omwana wange. Baba akimanyi nti wange, ki ekimugjawo? Kutereeza mbeera. Abagamba embeera emuganyeewo. Dabayo. Wamulabako omumanyi? Yali wano. Labayo oli blood. Mumubuuze. Mumubuuze. Olaba. Twogere ng'abasajja. Siri musajja. Anti oli musajja, olina omukazi. Olina omukazi olina n'omwana. Tuteese ku ki? Labayo. Mumubuuze ekigambo kimu. Gwe embeera kyegera okujjaawo kiggwe. Anti labayo kiri bwe kiti. Tugenda labayo jangu. Anti jangu super. Labayo. Omukazi tetumutwala tumutwala mulabirira. Mulabirira. Anti labayo kumulabirira akuzaalira omwana. Tazaala bireke. Omwana oyo. Tazaala. Tagera kunzaalira mbogo. Tazaala bireke. Labayo super todduka super jangu. Labayo. Wulira, wulira, labayo, labayo, labayo. Twagala supermarket labayo. Bakuzaala wa? Bakuzaala. Tebanzaala. Nava mu ggulu. Tebalina gye banzaala. Yewe kyawula kyatafuna wano. Yalagambye ko teweewamba mpisa bubi. Balabye nti ono muto. Bwe mumulabye nti muto. Ah, tetumutwala lwa buto. Bayagala agende. Omukulu. Bayagala agende. Tetumutwala lwa buto. Tetumutwala lwa buto. Embeera gy'alimu ye mutwazi. Anti oli agamba mbu muto essaawa zino lwamulabye nti muto. Kiguddemu bugwi. Tetumutwala lwa buto. Tetumutwala lwa buto. Naye embeera gye balimu ye mutwaza. Tetumutwala wantu walala wonna, tumutwala waabwe waka. Lwakuba supermarket aganye okwogera naffe, gwe mukwano gwe gwolina okwogera naye. Nti singa abadde akkiriza twatutte supermarket n'alaba mukazi we ewaabwe gy'alaze. Mugenda mumwanjulira? Kiri bwe kiti. Omukazi oyo ali lubuto. Ali lubuto. Essaawa zino wagawaga supermarket asobola okusibibwa omwana alina 14. Simuwaga. Nze kuba ensonga ey'abakazi abawala abo ekisooka kyadde ne waaba mukazi mukulu ng'ayagadde aba ayagadde. Kati ono omuwala tebaakaka mukake wamma nnyabo bakaka bakwata bukwasi. Tebamukaka, tebamukaka naye ali under age. Tomukuba. Tomukuba, tomukuba, tomukuba. Tomukuba. Leka. Yakukuba gwe, yakukuba. Mute, mute, mute. Genda okole emirimu gyo, mute. Gwe omuntu mukulu mazi. Yakukuba gwe. Muleke, muleke. Simoke kakana, genda ku mirimu gyo. Omukazi kye mbamubuuza kino. Genda ku mirimu gyo. Mmala vaano nga biwedde. Omukazi ayogere ansa. Lwakuba maama kumuganya okumpuliriza. Oyo omuwala omulaba ne waaba akyayagala ono omwana teri agenda mwawukanya. Essaawa leero mugenda mukwata mumutwale ewaka. Wuliriza, mugenda mukwata mumutwale ewaka. Amalayo wiiki sezera akwate kubakoleki akomewo. Wuliriza, bw'akomawo togenda mugaana. Ebyabaagalana bizibu nnyo. Obusungu bubaawo. Obusungu bubaawo. Naye nze wamma njagala Njagala mpulire ekintu kimu ng'oli omukyala agamba nze munkwate muntwale nkooye. Bwe nnaaba mpulira nkyayagala ajja kujja nkima ewaka. Okitegeera? Lwakuba ono naye aganye okutuwuliriza. Lwakuba g'ogaanye owuliriza. Sobola nze ondaba omukazi nali muwasa samuwasiza Sokoleke. Anti tewali akuganye era ogenda kwate kuba ogende ewaka okiwuliriza naye kati oli okulwana temulowooza kitayagala ono amwagala naye lwakuba nti okukkanya kwatakolaki takusobola kati gwe oba owulya ng'okyayagala bba osobola okugamba nti njagala kugenda waka naye we naaba mpulira njagala oba nga njagala ajja kujja nkima ewaka. Naye mbagamba kino ebintu byali byetaaga kusooka kansolinga bukansolinzi ali ajje muka baba singa afuna obuzibu omuwala oyo batuule ng'olina gye wajja omwana supermarket tusobola omumutwala mu myezi nga 7 8 nga maze okuzaala tusobola okumuddiza mukazi nga maze okusetinga bulungi ne tunoonya essimu tukubira bano nga bagenze owulira. Okay, super. Before nga tonnagenda, okay, nga tonnagenda waliwo nzikizaganya gye twagala tukkiriziganyeko. Supermarket omukulu osazeewo tulekawo ssebo. Bassebo ne bannyabo mbalamusizza amannya Maama Fiina akulira abasawo b'ekinnansi mu ggwanga. Tuusa okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza awamu nti nina abafere abakozesa erinnya lyange ne babba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu gyonna nga beefudde Maama Fiina. Maama Fiina oba onoonya obujjanjabi bw'oba weetaaga bujjanjabi obusinkana bulenga wokka Mityana Road lunaku luba lwa Sunday. Maama Fiina tajjanjabira ku Facebook, Maama Fiina tajjanjabira ku TikTok. Maama Fiina essimu ze ze zino 0772 45 89 64 ne 0782 95 17 21. Oyo gw'odiiringa naye ku Facebook oyo mufere si Maama Fiina. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Ne supermarket nkwagala ndakuba wankyawa nnyo. Bajja naye omwana mama we mama we ali besi ali besi ewaka ewaka kasaba tugoba wali eri shoni kasaba mugoba n'oleetawo emaali anti munnaye okwerinda si buti. Supermarket wali mwenzi walina abakazi nga bameka. Sayi nayo oyo mwana ali mu myaka ng'ebiri wa myaka 2 n'ekitundu. Sharon yakagenda emyaka 2 giweze. Tuli myaka ng'etaano kuba yagenda. Supermarket genda eri. Lakisa emyaka 5 gyaweze. Tuli tuli myaka eja. Esatu. Nakwata kizibu n'okubaleka teginnawera. Anti ekizibu kye nali nina amanyi ennaku zino abavubuka yadde obuvunaanyizibwa butusumbuwamukko naye munnaye oba olina ozaala nga bukyali n'ozaalayo omwana wo oba omu oba babiri nomanya ono wavubuka bwange kantandike okutoba n'ono nga wenjiya ssente maaso eyo wendiba nteredde Tomanya ndizaawo abalala. Ali ku SB Family tugusa ensonga supermarket ono abalaba emboozi ye bulijjo mumutubuuza supermarket ali kuki, supermarket yaddawa, agamba atya. Abantu bayagala emboozi ya supermarket. Ensasagge yali awantu wano, ensasagge yali supermarket nasooka agamba omwana yali lubuto namugamba agenda kuzaalira mbogo. Ala supermarket tazaala bireke. Omwana oyo tazaala, tagenda kunzaalira mbogo, tazaala bireke. Labayo super, todduka super jangu. Labayo. Wulira, wulira, labayo, labayo, labayo. Twagala supermarket labayo. Bakuzaala wa? Bakuzaala wa? Tebanzaala, nava mu ggulu, tebalina gye banzaala. So, waddamu okumuwulizaako Sharon? Nedda ssebo. Ekitasa wali tomwagala? Nali mwagala naye nze nkuze ŋŋambibwa nti bw'osikanga ekitajja kireke kigende. Kireba basaagala ate mwonoonera ate bisingako awo yabadde alina funa. Ya kiraba. Wamusika nga tajja? Namusika nga tajja ne mmuleka. Omwana nga yali akwesibako. Nga gw'omukuba. Nali simukuba naye nga omanyi kasa ebigambo bisukka mu omu ne bigenda mu nga 5 4. Mubamu abaleeta kalebule waabwe, mubamu abagamba kino, naye nga si bwe kiba. Mukazi wo omuwasanga omwagala? Nga mwagala na kati era nkyamwagala. Mukuba leero gwe leero. Buli kanaku ng'onkuba omwo mu nju, ng'oŋŋaana n'okutuula ne bamaama kumbi simanyi bangamba ebigambo. Bwe nkugamba nti omwana oli saagala tule naye, nina ensonga zange, mbawadde. Toyagala azannye n'abaana banne? Kano omwana mutaaso azannye emizannyo. Alina emyaka emeka oba olowooza? Simanyi myaka gifika. Gwe olina emyaka emeka? Nina 18. 18. Ye alina 14. Olina 18. Kiraba. Oyinza olw'okukolako namba 1, oli naleeta namba 2. Bwe biba bwe bityo. So, weegomba okuddamu okuwuliza Sharon? Wamuta? Omuwuliza. Ye twakita kyaggwa. Yagenda n'olubuto. Ekyo obadde okimanyi? Super, super. Super omukyala yali lubuto bulungi. Terwalimu. Kakasa. Bw'obeera n'omukyala, olunaku lw'ogenze naye mu nsonga ezo, gwe kennyini osobola olumanya bw'oba ne experience. Ako mbadde sikamanyi. Sooka okimanyi otya? Nze nga nze yabuulirirwa. Mba nkamanyi. Ono talina. Okamanyi otya? Ako nno kapya. Yavuka abali eyo mulina obbuulirirwa ennyo. Tubasomese kojja supermarket. Tubasomese nnyo. So kabeera katya? Awo katukaleke. Kutugera. Ayinza okuba nga ali omukazi n'amulima nti ali lubuto, ate nga tali. Naye ako tukaleke. Tukoge tukayiseewo. Beera wa mutima mulungi tukayiseewo. Abeera atya? Bale ako mukasonyiwe. Osazeewo otuleka mu kizikiza. Atulimbe. Bakama bange ako mukansonyiwe mwako. Eteeza wali sure nti Sharon teyalina lubuto. Essebo. Singa lukizwa nti yali lubuto nga yazaala dda n'omwana. Tugenda kunyonya tutya eggwanga? Anti bwe bizuuka nga gyali ekisooka namba 1 nze owange mumanya. Omwana wo? Owange. Niwataba wa DNA mumanya. Omumanya otya? Nze nga nze nina ekika ekyange. Kiraba. Era ffe tukubala batugamba baffe bajjajjaffe nti omwana ow'ekika kyaffe aba bw'ati. Buli omu aba n'engeri ye gy'akebera omwana we. Abeera atya? Nze nga nze oba nkinnyonnyola ntya? Kale nze mumanya nti kati ono wa kika kyange. Olina w'okeberera? Ya. Nimanya ono weewaffe oba si weewaffe. Kale era wamukebera? Oyo ye tekitaaga namukebera. Kuba oyo ye nengezaako bugeza kwegaana, emiggo bagimpeera bwerere ng'ate egya ddala. Bannange akufaana. Oyo. Bannange akufaana. Oyo gwe nnina naye lwakuba nti mbeera era si nnungi nnyo. Mbeera si nnungi nnyo. Nkyakola Cutex nga bw'obimanyi. Olunaku onyukayo n'olina 5, okoze nnyo 1000 bw'otyo. Naye walina ddiira ddiira nga bw'obimanyi. Supermarket, erinnya lya supermarket liraba nti nga gwe newontuma yingini y'ennyonyi gikuleetera. Aa, manyi mulimu ebigambo byetwogera ng'ebimu just kola ki kubaako kye tuyisaawo, naye nga ate si bwe kiba. Eh. So, kati ono mama w'omwana ye mwe wasaŋŋana oba naye ali wuwe? Ndi naye. Embeera eri yaggwawo gye wali olina ne Sharon? Anti bagamba kabusiru yasooka, kabugezi ajja luvannyuma. Essebo, kati nga bw'omanya nti biri byali oba bya kito, kiraba biri byali bya kito, naye kati si bwe kiri. Embeera watereera, wakula. Ya, natereera, naye mu mbeera y'enfuna yo entwala bubi nnyo. Mbeera y'enfuna yo kweyiya bweyiya. Ku luli wali tumanyi kitonde omukyala nga gye bakwataganamu omukyala. Kati omukyala omukwata otya? Kuba tulina mukwano baffe bakyalemeddwa okuwasa. Awasa omukyala mu wiiki 2 aba agenze, awasa omukyala mu wiiki 1 mu ntebe baba mukwata. Kwegamba nga alemeddwa okukwasaganya. Gwe omukyala omukwata otya? Anti olaba abavubuka abamu bo bali ku ŋŋombe eno nti abakyala balya nnyo. Bo balya oyiro, kye mbabuuza. Abasajja kabuuzaako. Baga abakyala balya nnyo, simanyi biki, tosobola beera na mukyala mwaka biki, aboola bakuzimbagatidde. Mwe abatalya nnyo mulya oyiro. Kye mbuuza. Ate olina obubuuza bwo bw'obuuza, ogenda n'omubuuza oyogera kuzaala mbogo. Kitegeera. Ne ŋŋamba sabula Uncle Super. Tazaala bireke. Omwana oyo. Tazaala. Tagenda kunzaalira mbogo, tazaala bireke. Labayo Super, todduka Super jangu. Labayo. Wulira, wulira, labayo, labayo, labayo. Twagala, labayo, supermarket labayo. Okay, bakuzaala wa? Bakuzaala wa? Tebanzaala, nava mu ggulu, tebalina gye banzaala. Bwe mba nawasa omukazi wange, siraba ki mumanyira, kiki, muteese naani? Kuteesa naawe. Muleeta twateesa ku ki? Twawandika wanga muleeta yavaawa. Beera mwaka. Okay, landlord. Super, so, landlord. Super leka. Ekintu kye bagamba kikyamu. Njaye engozi ngende naawe, nina emirimu gy'okukola. So, balekerawo okwogera nti abakyala balya nnyo. Abakyala tebalya nnyo. Just kiva mu nteekateeka gy'oba oteeseteese naye. Kiraba. Kuba ati nze owange ze mulekedde ezo bwe mugamba nti munnaye leero bitagadde. Ye ng'era agira kuba amanya enkya bwe nkwasa, kiro y'ennyama ajja giraba wali. Kiraba. Tekyetaagisa nnyo lw'oba okwasizza muwe, lw'oba takwasizza munnyonnyole. Kiraba. Nti munnaye leero sikoze ki? Bigaanye. So, ono ye ewaka, tubanga tulyako emikolo, bakumanyi ewaka? Ewaka tebammanyi. Ewaabwe w'omukyala. Ewaabwe. Kubanga mulina n'omwana. Lwaki togendayo ko ne bakumanya? Anti era nga bwe gambye nti enfuna ekyali enzibu. Omanyi Ekyo tekyetaagisa nnyo. Funayo omutwalo olumbeyo, mama omugwireko kiro ya sukaali. Anti olaba munnayo olaba. Bamaama abamu bo tebafa ku ekyo kya gundi. Naye ate abamu tojja genda mu maka g'oli ogende na kiro emu. Ate ku baganda be olina gw'omanyi? Bangi nnyo be mmanyi n'abammanyi. Bakumanyi ng'omuko. Muko supermarket. Muko supermarket. So, mu byangu wagwa mu bintu, wafuna omukyala ow'ekirooto kyo. Era wa kirooto kyange. Sijja gamba nti si wa kirooto kyange. Lwa nsonga saagala nnyo gamba nti kati ndeeta ono, ndeeta oli, ndeeta ono, ndeeta oli. Aa. Wamuzaako mu bwangu kuba oli yali tannawandiika kutuuka lwa-, you see, twamutwala wa? Madodo. Gye twagenda eyo. Johansi Pia Munyonyo nga 7 Septemba 2024 egenda kuddamu okubumbujja anti Mickey Wine live mu concert tusaabale. Fulumana High School ekutuuse. Okutuusako Mikie Wine Sulubata King agenda kukyakala Jahazi Pier Munyonyo nga 7 Septemba 2024 okuyingira 20,000 yepe 50,000 ate emmeeza ya 3 million ate tusaabale ku Jahazi Pier Munyonyo. Kalakowala bamwagala n'abatamwagala, abasaide eri n'abasaide eno, mwenna mujje muwagire Mikie Wine, ate nga werekeddwako abayimbi bonna kogana ba comedians, ba TikTokers. Sawa 2 ez'okumakya nga emiryango giggulawo. Toleta fujjo, Uganda Police eri ku security. Ebyokuzanyisa by'abaana byonna weebiri, abaana mubaleete. Ate oyise embaale, noyisa embado, noyisa esironko netutwa nesimamu temanyi kyatukola. Gwe walitwaddeyo no ku ssente. Era siga mbadde nazo. Eh? Mbadde njabawa naye sirina. Twatwala omu, twasimula wano saawa bammeka ne tutuuka esaawa 4 za kiro. Katonda batuliireyo. Bane munansonyiwa, munansonyiwa. Atutwala maaliyo. Munansonyiwa, naye munaye nze saayinayo kyakugira, naye nga omanyi era obusungu bujjaawo neweeka mwana awo, naye ngera tekiba kyamagu. Otuulaawo, kiki kyomiisinga ku Sharon? Ebyaddala, ebyaddala, nze nga bwe nagambye nti nze sibangako kooti nti yotambula odda mu maaso, yedda mabega. Kooti? Eh, kooti. Etambula etedde mabega? Anti gwe oba ogenda mu maaso, yo nga eddawa? Eh, mabega. Bwekiri kati, bwekityo bwekiba. Nze munnaye oli nyinza okuba nalina future ye gyenkola ki, gye nalinnyamu, ne kati ndimwagaliza Anti agende naye obeera mu maaso. onaga naye ma Sharon ono yali anjoleza ku ngoye, bambi Sharon ono yali mulungi ng'alina empisa ennungi, nga newoyomba takuddiza. Bweki tewakyomiisingako? Anti nga bwe nagambye nze, Kati eri nakola ki, nazzaawo omulala, okiraba? Kyamusinga. Era abamusinga gwolina owange mweru. Ate oli yali muddugavu. Si kyekyo. Kongoliro. Si kyekyo, obuddugavu si Funa bulwadde. embooko. Obuddugavu si bulwadde. Aa, era nange siri mweru, naye nze just omuntu bwoba omulemeseza future ye, mute agende mugyayagala, kiraba? Kuba kati nange yadde nti bindi bubi, naye era siri bulungi nnyo. Eh, naye nga kaŋŋume. Kasita olina gwoyagala. So nga tuwumbawumba, bubaka gye baweereza omuvubuka ali eyo ng'alemeddwa okufuna omukyalo ow'ekirooto kyagwe wamufuna? Omwami oyo kyenjira nze amagezi gemuwa, si buli gwalabye manyi obulungi, si kwe kuba nti omukyala ye mulungi nti alina obba ewaka. Obulungi bulala n'empisa ndala. Omukyala omulungi yona aba n'empisa, oba mubi nabbijo, naye ng'alina empisa, oyo aba mukyala mulungi, okyaba? Omukyala afukamira naawe abeewamu ekitiibwa, oyo yaba omukyala. So si kufuna ono nze sibuuza, sifumba leero, olya chipusi na nkoko, aa, ebyo tebikola. So nze ŋŋanze mwenna abandaba eyo, abantu abandaba eyo mwenna, nzabula ka bizinesi ko kantwalaganya, ndi bubi. Tugenda kuwayo offer bakasoma ba muno kozi, tuyite bakasoma ba muno abaagala obakolako enjala wakuguka. Sokola nga omulimu gwo, tukwadde offer eyo, olanga omulimu. Omulimu gwange, nsiiga njala, nkola gel, nkola builder, nkola powder, yenna mukola bwentyo, naye lwakuba nti gyendi siri mu saaluuni, nzuba buzubi ate tebalabika. So omuntu akwetaaza omukola powder, omukola otya? Anti era powder Omusiigako bwoti ku muntu? Powder bamukozesa ku njala. Nakyo kika kya njala? Eh, kika kya njala zoba ogenda mukola. So tukowole bakasitoma abali mu Kazo, bano Kawempe, bitundu bya muno, sooka bakowole bawe enamba yo ey'essimu. Abantu bange mwenna, Kazo, Nabweru, Nansana, Bwayiise, Lubigi, enamba yange ey'essimu eri 075 77 4 89 7. Gisome mpola mpola. Eri 075 77 4 89 7. Kwebakufunira? Kwebanfunira. So gwayagala okukola enjala. Enjala nga zitukula ziti. Eza powder, eza gero. Ngebityo. Waliwo enjala za gero. Abakyuta singa yewa gero. Naye nga bwe nagambye. Akubira essimu ojja wuwe n'omukolerako awo. Nze ajja. Ya. Nze. Kubiza ngamba waaye ndi wano Kazo. Nina mukola gwe ali awo. Asiya tasula awo. Waligenze n'omukolako enjala. Oyo agenda kukutwalayo. Asula saawo. Ndabe. Awo. Ate abaddeyo ne prom party. Oba kati Naleeta yawedde. z'okukyusa. Ate mulimu ssente, mulimu. Wa? Mulimu ssente ng'ofunye wooli. Kati ng'onoonya mulimu. Ate otandika Nfunayo mpola ka mpola boda. n'okola saluuni eyiyo, n'okola n'ogenda mu maaso. Ani nga bwe- Tulengedde waliwo omukulu bamuyita Ronnie dreadlocks awo ziti enankulabye awo yatandika mpola mpola era nja munoonyako. Nga bwe nkunyonnyodde. Ronnie. Hee. Nga bwe- Otandika mpola mpola wano oba oti n'ozuba n'ozuba n'okuŋŋanya obusente bwo n'omala n'okola akaduuka ako ka saluuni ko n'ogira mpola mpola okukakana ntuwulira supermarket facial bikoze bitya nga ddene. Nga bwe nkunyonnyodde nti ndowooza baafunanga dda, naye ennaku zino, ebyennaku zino tekisoboka. Kisoboka. Ogezaako naye Kisoboka. ogezaako naye nga Kale kuba tugezeeko ffe tukubidde akalango. Abaagala supermarket ajja bakoleko enjala, abakoleko geero, abakoleko powder. Namba ye eri ku ssimu okwo, mukubire supermarket mumuwe emirimu bannange. Eno product ya SB4 mumuwe emirimu, wamukubira bukubizi n'ajjawo wooli n'akusiiga enjala n'oshanana. Nze muzzukulu wa Kabaja toyinza okuddamu okukukyazaako supermarket. Kale nesebo nange neyanziza. Abaana supermarket. Kyensaba abantu bange, neetaagayo baka boda boda. Aha. Eh. Oyo malaba omukulu oyo. Gamba ensonga ezo. Neetaagayo baka boda boda bannaaye kamiliyoni nga 3 kwe naatambuliza nga cutekisi wange, anti bagera kunkubira. Akazinda lwacutekisi. Abacutekisi baddayo enzuuno muje mbakoleko. Neetaagayo kapiki munnange. Neyanza neyanziga abalabi baffe. Kale So ssebo. tweyanziza ku SB4 Media tugusa ensonga tubadde ne supermarket tubadde twebuzeeko. Ah, mukulu ono bulijjo mwebuuza ali ku ki, naye tumusanze eno yazaalayo ki baby girl, alina omukyala waka mweru, alina ebbina, alina ekitumbwe, ali eyo yafuuka nvunza supermarket. Manyi nti envunza esula mu mubiri, mu nnyama. Mu nnyama. Adayi aha mbeere bulungi mweraba. Jahazi pia Munyonyo nga 7 Septemba 2024 egenda kuddamu okubumbujja anti Mickey Wine live concert tusaabale Surubada High School ekutusako Mickey Wine Surubada King agenda kukyakala Jahazi pia Munyonyo nga 7 Septemba 2024 okuyingira 20,000 yepi 50,000 ate emmeeza ya miliyoni 3 ate tusaabale ku Jahazi pia Munyonyo kalako wala bamwagala n'abatamwagala abasaide eri n'abasaide eno mwenna mujje muwagire Mickey Wine ate nga werekeddwako abayimbi bonna kugenda ba comedians ba tiktokers sawa 2 ez'okumakya nga emiryango giggulawo toleta fujjo Uganda Police eri ku security ebyokuzanyisa by'abaana byonna weebiri abaana mubaleete.